Ogambo Katonda. Amwe tulisebo obulamu bulamu. Soko tubuulire twabadde eyo. Twagala tukomewo tukubuuzeeko. Esebo. Ekisookera ddala. Televiziyo omumanyi. Tale ndimanya ne wafeera ngu mama yasibangako n'embuzi ku ttale. Ono televiziyo TikToker. Viani kati tuyina ne kati nakanaka neighbor nako ke ka Viani. Kabeerako ku TikTok kala abeera nange kandaba. Oli TikToker sikana ko manyi. TikToker mbadde sikitegedde. TikToker yo mumanyi. Mumanyi. Abeera ati. Mukama waba mundaze mutegeera. Kati o TikToker kale ngaba jjamu kula gojja mutegeera. Bamita televiziyo. Ye televiziyo. Yakoze video ngaddamu. Ngaddamu. Ku content ogo wakola. Oli agamba nti naawe toli mugisigwe mugezi nnyo asinga. Kati ye yazzeemu eby'omusiru yategeera. Sokoleke yagambye yakazzeemu n'akatula bulungi nnyo ate kanyumye. Kamaze ne kanyuma. Ng'agamba naye tategeera kireka mwembi mwagasse omusaayi. Ekitiibwa n'ettendo ngenze nabyo nja bimuddiza Mukama ku Sande. Naye ng'oli bulungi. Tweyagala. Obulamu bweyagala. Obulamu bulamu. Gwe ng'otunde waawo nsi otulaba otubona totubona. Kati sooka otubuulireko kyamagezi kiki otuletedde olwaleero? Ebyamagezi Mukama nnyambye nina bingi era nfofoolo. Nga ki? Nga ki? Ebyamagezi ebimu ku bye nnina oba mbitandikirewa awo wennyini kubanga ebigambo nina bingi ebimu byagala kuddukayo buddusi nga sinnabyogera mu galale. Olina galale ebigambo? Galale ebigambo nina namba ntolako obuto. Kyamagezi kyekiro? Ekimu ku byamagezi bye nnina neebaza Katonda nti abadde ampadde omukisa. Ampadde omukisa abantu bangeya. N'okwagala bakwagala? Ze sibaagala. Ze sibaagala. Kale bageya batya? Bagamba musajja gwe weeyogeza ebinyuma. Weeyogeza ebituufu. Nga nswadde omusajja omukulu. Kati ekyobusiru ky'olina? Ekyobusiru kyenna Mukama adde akyanyambye siri musiru. Okakasa toli musiru? Amatono ge nnina amangi byawukana. Okakasa toli musiru? Siri musiru ate ne wembeera musiru kya Bwakatonda kikkirizibwa. Era mu comment section abaana bagambye nnyo nti akalenzi mulenzi yalina IQ eri waggulu. IQ ogimanyi? IQ togimanyi? IQ sigimanyi. Kemukulowooza kuyinza kubeera ki? IQ I ne Q. I ne Q. Sikimanyi. Kitegeeza omuntu alina obwongo obuli waggulu. Bagamba obwongo obuli waggulu. Era bw'obulayika buli waggulu ate nze ndi wansi. Koseka weero gamba ki? Otujja ku mulamu ama sooka otubuulire. Obwongo buli butya? Obwongo bwo oga nti buli waggulu. Nze ndi muntu wa wansi. Atugamba bwongo obwo IQ yo eri waggulu nnyo. IQ ekola nnyo. Ndowooza eri waggulu nnyo. Ate sikimanyi. Sooka otugule atugamba olina muganda wo Kadaama. Omuwuliza? Muganda wange Kadaama muwuliza naye nga kale nti obuzibu kwe bwava kati ku kyaki yaffe pasita wange Kadaama oyo gye yasabiranga. Pasita yennyini ye yamusabira agende mu ddungu. Eyo gundi Saudi Arabia. Saudi Arabia, Saudi Africa lwakuba nti mubigatta. Kati eyo gye yagende Saudi Arabia nti pasita yamusabira agende mu ddungu. Kyokka twabadde mu service ku Sande pasita y'omu n'agamba mbwera ng'agoba emizimu mugende mu nsi enkalu mu ddungu ne muganda edda pasita gigobe gigende ekiteezi kasasira agibuutikire kubanga ate eri mu ddungu wasindikayo lyagenda akole n'ekimu eky'ekkumi akiweereza ate ng'akijja mu ddungu eyo gyasindika emizimu. Naye nga abantu bazibu sikirabanga nako kyanfumbirwa. Esooka ombuulire wali otugambye nti mukazi we yafuna omulimu akyakola? Nebaza Mukama mukyala wange yafunye akalimu Kibuyaawo ku dansa. Bamukubira simu alo switi sooti ya mmeka ate longo ya mmeka kati nagambye ndowooza sooti atunda ngoye lyakabina ebipale ebimpi longo ye longo trouser kati ate abantu ne bajja nga gamba mukazi wo yeetunda ninga singa yali yeetunda otunze emikono otunze amagulu singa taggwangawo. Naye ekyansanyudde kiri kimu nti kale bambi abantu bakolako baŋŋanda zogenda okuwulira wangi dadi wangi anko sooka okwebaza Mukama nti ab'eŋŋanda ze ayina bangi ba anko ne baddadi be basinga bakasitoma ayina bangi ekitegeeza bambi talina buzibu. Kati eshoti azitundirawo azitwala Kibuye? Kibuye gyakolera kati ekiro we yakomyewo neiba n'amukubira ate namuga jangu tukole kitukube emmese. Kale bane ekintu ekyo omusajja oyo alina omutima omulungi
sokoleka kuwe message kiki ne barasoza zekubira ino omutima omulungi jukira zaali zatulumira ddengoye naye neiba yamuyisa ekiro namugaa jangu tukube emmese bannange bagitayiza nagenza okula nga omukyala amulagira yiiyo gikube mu busonda ninga yeyo bagisse message semanyi nagenza okula omukyala amulagirira ndoza we yabadde edduse nga mpula mugamba awo kubawonya bannange omusajja yagikubye bannange yagikubye era neiba nawulidde emmese neiba yagikubye baada bagikubana mukyalawo kati wakitayise gwe omusajja munne bagise era neiba nawulidde ku makya anyumiza bane nagikubye mutwe bagikubye bagise banange eyo twagiwonyeke yagikubye omutwe eyo twagiwonye banange zibadde ziruma engoye naye banange bambi omusajja yagikubye yatuyambye era ne neiba nangerera n'olugero ekyomusiri omugezi yalya bambi yangeredde n'olugero banange bagikubye kuba nawudde neiba nga anyumiza banne nti emmese bagikubye bagikubye nga kaneiba we yamuyamba kulwaki yayise gwe omusajja ate nga gwe omusajja nze bye birimu ebyo zitayiza ate yiyo gikube mu busondo eddusa ate ebyo basibisobola nade nga nange empaga bagikubye eka nkubuuze Katongole olina abazadde nina abazadde taata gyali mpozi ne maama gyali mpozi taata ye yavadda mu bulamu bw'ensi eno ali Sudaani gyakolera ati kati obulamu bw'eno Uganda nga azabusobola obwavu nga yava mu bulamu bw'ensi eno ali mu bulamu bwe Sudaani aliyo South Sudaani akola twogera awo nkutegeera ali mu bulamu bwe Sudaani akola mulimu ki tata wange kati olaba tata waffe yakolanga nti ye wa safari era newe twali nga bato nga ajja misana kati weyajanga emisana nga maama gamba Katongole mugende muzanye ekitamu omutwe gumuluma awumuleko ogenda kulira mweyongereyo kitammwe awumulemu kyokka twagenda kitegeera nti omuntu aba avudde safari alina okuwumula twagenda kuwuliranga buyimba nga bayimba ngani ayimba maama anti abamuyimbira lwansonga abaakooye ate nge gye yabanga akooye yasookanga nayimba eno gyozalawo abalala bagikoona abalala kwe bafiira sookooleke ngani ayimba ffe mama ffe yalinga muyimbi ng'ayimbira taata obuyimba kati taata ogenda okuwulira naye ng'ayimba banzala wa lwa myaka balimu nga ntunuka nga mama naye bwayimba best friend wange oli waddala ezo ennyimba tezirina buzibu nti yazimbanga nga namwe muli ng'atugoba ng'ayimba wabula olina ekipawa ngonze owulira n'effumu nga ne tata bwayimba maama ebango baliwanika ba naye Katongole otegeera bulungi okutegeera si kwa bonna ge mazima sokoleke gwe kukyalo banga ndi mukazi wo yeeraga kituufu bambi bigambo bya kukyalo eri gyobeera era abantu ku mizigo gye tubeera bagamba nti mukyala nga yeeraga naye nga seeraga ye muntu akola akasente ke n'agula enkota y'ettooke n'enkoko n'assa kabalaza n'ayita maama n'akajangu wamali n'ettooke sidde ne ku lyalulye n'enkoko tulaba nga ezitowa ku lyaluli ne katayaga era abantu bagamba gwe mukyala wo yeemulisa naye nga ye muntu oba amasannyalaze kati gagenda ayina ekitala kya sola n'akisawo bonna ne kibamulisa ku mizigo naye ne bagamba yeemulisa nga omanya ebigambo by'abantu naye nga bambi teyaga ye muntu eyagula ebyomunju naye kati akeera bikula kateni teyeeraga kilwaki abikula kateni kati banaalaba batya nti tulina ebintu by'omunju teyeeraga abikula kateni okulaga ku bintu byemuyina mu nnyumba lwakubanga nti bigambo by'abantu nga womanyi nkutegeera oba okitegeera ekintu ekyo lwakuba nti munaye bamwogerera mpalana nkutegeera soko mbuli anti kati kubanga ye muntu agula ennyama byennyanja biki nayogerera agula abaana temugatta byennyanja ebyo ku gundi ku mpuuta koze ebyennyanja n'empuuta byebimu ate birina njawulo ki kati nze ategeere nswadde omusajja omukulu nga nina n'abaana mu kyalo ebyennyanja kasita ekirungi waya tekuli tewali gwe banenya ekika ky'ebyennyanja empuuta kiba kika kya byennyanja kati nze twagenda mu hoteri amakazi agamba banange engege nze nina mbisi ko nze mpa embisi ate yaleeta nfumbe banange obusungu bwankwata nze nali njagala mbisi ate naleeta anti engege za bika bibiri waliwo enkalirire n'embisi kati embisi aba afumba yakinzo mba musabye engege embisi ampa embisi lwaki aba ntegeerera mu ssente zange engege embisi
Iyo gye batakaliridde. Ate tasobola gikuwanga mbisi kuba tosobola girya. Ngenze nkitegeera. Kalujja kitegeera mpola. Ojja genda okitegeera mpola mpola. Aterambulako katono. Olina muganda wo mugezi yenna mu baganda bo bonna. Tulina mukulu waffe banange mugezi nakati agira ayika ndusu. Omugezi bamwanjula n'akyusa gomesa emirundi ena ne yeerabira okyusa empisa. Bannange obufumba bwamulema kyokka muko bamuwanana ng'oleesa embooko. Naye omuntu ng'otegeera owasizza mukazi bagamba batya oleesa embooko. N'oteebuuza embooko eyo egenda kukubaani. Kuba nze olaba nawasa omuwala naye ng'abantu bamumanyi bagamba bambi gwe owasizza kawala ka Kalooli namugoba. Kalooli nazisanga wali eri ku lufula kaliddubi n'eri kalwerwe nga zirya binyama. Ninga kati mpasa ntya muwala wa Kalooli kati singa zijja ne zindyamu ebyenda. Niyo manyo gendo tuukirira ezo zi Kalooli ninga yeka ngene mbuuze ku bakadde bange byabuuka bubuusi ne byegendera. Muwala waabwe nakeera mugoba. Kalooli ngeze okunona omwana gwayo. Nanze nabisanga eyo ku lufula. Nengaba kangene mbuuze ku bakadde baabuuka bubuusi ne bagenda kati nga mpasa muwala wa Kalooli singa Kalooli bajja ne bandyamu ebyenda nagaana. Kyava ku kyomuyita omwana wa Kalooli. Nze abantu banga gwe wawasizza muwala wa Kalooli. Kalooli ye taata we. Anti bibeerayo ali Kalooli. Linnya lya Kalooli yabuuka buli omu yagiranga Kalooli banange byeyagalira wano. Naye nga kangene mbuuze ku Kalooli oba yesazaala ngo banaazaala wange. Kangene mubuuzeeko ogutali musango. Naye n'abuuka atyo n'agenda naye ng'akimanyi nina muwala weeka. Alinda banzemu wasa muwala wa Kalooli. Sokole kalimu wa Kalooli ate obogoba waki Kalooli kiba kika kya muzadde. Kalooli binyonyi banange binyonyi abali eyo banange mututaase. Kalooli si muntu binyonyi bibeera ku lufula. Bajja kulumba nno. Nziye. Abekobe wabawulidde. Abekobe. Abekobe wabawulidde bagambye va ku Kobe. Ate nga bagirya. Tonyumiza. Bagambye va ku Kobe eri abwe. Ngenda kuva ku Kobe. Nzire ku Nkobe. Kanve ku Kobe ngenda kudda ku Nkobe. Lwaki wagobye omukazi? Omukazi nze sinza wasa muwala wa Kalooli nga Kalooli nagenda ku lufula n'abuuka bubuusi. Nataka nti oba omuko guno bannaye tukoze tutya. Sinza wasa muwala wa Kalooli. Mpasa muwala wa Charles ne mmanyirira. Naye nga siwasiza muwala wa Kalooli. Naye Katongo onya ku mwenge jasimbuza buuzi. Omwenge nze omwenge sinywa mpozi walagi ndeka. Walagi si mwenge. Omwenge mbadde manyi gwe mwenge omuganda nze ndi mutoolo. Kalisola nywa mwenge muganda nga ndi mutoolo nina nywa mwenge nga mutoolo. Ababeerayo bana abaganda baneegaana abatoolo baneegaana abanyolo baŋŋaana abasoga baŋŋaana. Kati ekituufu oli ki? N'abente bagambye kakati nabo n'abente ate abente bagenda kundiyirira ebbanga lye mbaswalizza. Bwe kiba abente kibayisizza bubi nga mbaswazizza munneetondere. Kuba nze ndi mwana mwende ndi w'ebbali sina kyenfiirwa. Bakwenda bwenzi. Nze ndi mwana mwende ndi w'ebbali. Wategeera otya nti bakwenda bwenzi? Maama beerangira ne taata nga bayombye. Babyerangira ne mbiwulira. Bagamba bati? Nti nze ndi mwana mwende ndi w'ebbali siri wa mu maka. Kati bakunenya ekitono. Kati abente ebbanga lye mbaswalizza munneetondere we kibayisa obubi mundiyirire mbaviire mu kika kyammwe. Kale obaka babuwulire naye mukyala wa mujjawo. Omukyala wange bambi omukyala wange namujja ku kyaki. Namujja ku kyaki. Gye bamukuweera. Gye bamumpeera. Kitegeeza omusajja munnakyaki. Nnyo! Nnyo nga okiwulira namujja ku kyaki. Twali nkitwala nkitoola nze ne ntwalawo ekiwala. Kuba nagenda abala batwala sikiraba nga nze kangende n'ekiwala ekyaliwo. Kati gwatwalawo ekiwala? Anti nze kye natwala. Naye Katongola olaba abantu abamu abagamba nti Katongola alabika byayogera abitegeera. Wamu oba obitegeera? Sitegeera. Sibitegeera ge mazima. Njogera mazima. Byova okwogera emabega wali tolina kyojjukira nakyo. Sirina ze ebyo mmala googera. Isi ategeera abanga nze ndeka baleme kunneesibako baagala mpa omusolo. Nganye sitegeera. Naye kale Katongole baŋŋambye nti oli mu kwebuzaabuza kwewala musolo gwa gavumenti. Ekyamazima njogera mazima. Njogera mazima. Erwalo gabagambe. Ekituufu. Sitegeera. Sitegeera. Bakuggyeko llo. Banjijeko sitegeera. Ne byoyogera? Sibitegeera. Ne woosula? Sitegeerawo. Ne wendi simanyiwo ne gwendi naye ow'ekijjabwemi SS simumanyi. Kati ekyoyogedde kyaki?
ekyogedde tegedde batya nti wasomera kijabwemi musini yafuna ofuna yu ani yafuna yu wamma si yu neera tegeza yafuna obuna era ndi we Uganda owa first gwa tugamba fena tubaba na Uganda ni era babuuza nationality Uganda ni bena ekitugatta yu mufunze nange yu yange enkolera bana Uganda ne kambuuze bakujjanjaba nawe ngolwadde inze kubanga nagenda ku ddwaliro nasanga bawandiiseko we treat God heals bo bajjanjaba Katonda nawonya bw'otawona waliwo eggwanika kyokka ate omuntu naafa ate banaye katwebaza abasawo ab'emulago olomba mbeebazaako ki owulira liri ddwaliro ogenza kulwalirayo ate nga nzungirayo wabanga Katonda yawona kaŋŋenderumu mu kyaki kati gwasala amagezi bw'olwala nga ngenda mu kyaki ate lwaki ŋŋenda gye bayita mu ddwaliro mukyaki osuubira okuwonerayo mukyaki tuwonerayo tuyimba n'akayimba akabenje ak'ebidduka si ke kabenje kokka naye n'okufa nga togeyeza ako nako kabenje lwaki oba togeya ng'abalala bageya n'ebyenjogera byo biri ku mulamwa ne banga aliko ekikyawe pulira ekintu kiŋŋaana ewaya kweziri nange ate n'aligambye nti nno ddogo kuba abantu baŋŋambye neetambulireko naye nagenze wa musumba wange musumba yagambye siriko ddogo ndi musiru busiru mukama yakimulaza neba naye neebaza mukama kati ku busiru buno mbagattako eddogo lyeddalu ly'owulira baŋŋamba gwe ne mukyalawo temusobola kuzaala mwana ali ku muzuuli bamma bannyonnyola ekikaaba ali atya bannange nze mbabulira tulina omwana ategeera omwana twamutuma ku dduuka soda n'asuula 10 bambi najja ng'akaaba n'asanga omusajja namugamba mwana gwe kinsudde 10 lwa taata omusajja n'amuwa 10 omwana yasigala akaaba kati singa mpezeza 2 singa mpezeza 2,000 kati twamutuma kiro ya sukaali ne tumutuma ne kiro y'omuceere ne tumuwa obw'ettaano 2 omutwalo n'atuka ku dduuka n'adda n'atugamba akaliwo akakiro y'omuceere kaliwo akakiro y'essukaali omwana ategeera akaki n'akomawo n'atubuuza kaliwo ak'N15 akakiro y'omuceere kaliwo n'akakiro ya sukaali abwawule mwana mugezi olwatuuka n'omwawulira nemuga akano ke kakiro ya sukaali ak'ettaano kano ke kakiro y'omuceere mugezi famire yonna yafa famire yonna nnamu famire yonna yafa famire yonna eko ekirala kituufu abaana b'e Saudi abaana b'e Buwarabu abaana abali ku kyeyo bagambye obatumireko mwe mwenna bannanga ate mbaagala nnyo abatumidde abandi ku tamadda noga abafa badda bagamba kati bo batusula mu kategole ki obateeka mu umbrella ki abaana b'e Saudi abaana b'e Saudi bannange abali ku kyeyo generally abali ku kyeyo abali emitala w'amawanga mukiyita mitala w'amayanja mayanja ali eri busunju waffe naye baba mitala w'amawanga kati bananga abaana abali emitala w'amawanga nsaba mukama bawe omukisa ogutalina buyinike mukole mufune mu ntuuyo zammwe banange mubeere bagezigezi ku ssente zammwe ffeno tuli galindirizi tulaba omwezi guggwako nga tutandisa obbeekubisiza obusimba naye mbadde nkubuuzaako kumbe twagala we tusabira mubeere bagezigezi ng'obwana bw'embizzi kubanga kaba bakazaala tekalaba naye ebbeere kaliraba ne kaliyonka bale mubeere bagezigezi agalindirizi tuli bangi muwe ssente zammwe ekitiibwa manye ekyakujja e Uganda nnaku ye yakutwala okola wa ssente z'ekitiibwa fe agalindirizi n'abasabirizi ffe tetukoowa olamba wadde amagezi ate nga nange gennina matono kati olwosigazzaako genkanaki sisigazza nina kasala kkuba era ngenda tambulira ku mukono gumu teri lisala anzaala ow'embwa koko kwaga amagezi gobawadde tosobola badde nina kasala kkubo kati ngenda tambulira ku mukono gumu mpaka bambi ng'olabye amazima bakumazeeko amagezi go amagezi gange bagatutte nga nswadde gambuuze kino just bangabe nkikubuuzeeko omuntu ng'agenda emanju tugiyita toyi abamu bagiyita kabini abagiyita latrini abalala bagiyita kabuyonjo kayu akamugwanya abaganda akafo ako kamanyi bulungi akafo ako nkamanyi okettanira akafo ako zesiva tugenda nakola olugero natagwa buwami ng'akakuba akagenda mu ttooyi olwatuuka ng'era okagenda oba obaani
toyanga omukulembeze yatambula neyiye omukulembeze ki si abakulembeze banje ayinza okuba mukulu wa kika waliwo omukulu w'ekika atambula n'akatoyi waliwo omukulu w'ekika atambula n'ettooyiye wano mu Uganda kale twamutunnyonnyola ayambala atya omukulu w'ekika bwe muba nga musoma musobola okuva ku emu paka ku 10 noyinza okugamba nti mu kisale ky'omupiira wabawo namba 7 oyo ateeba babaayo eyo nyabanzaala owembwa omukulu w'ekika atambula n'ettooyi weewulidde yani ngamba muba nga basamba omupiira agamba namba ate omupiira gujjiddewa kati nze ategeere nnyo bannange kale totwoganira bannawe okulekaana nkuyize bukulu jjajja ali tatukkiriza leekaana kati bwewakula naye twakula era twaleekaana kati yali ataasaki ne tusiri wali ogenzeko mu ssabo obulamu obaali baŋŋambye obabuulire nagendako mu ssabo tonzijjukiza twagenda batubbye ebintu ewaka kyokka ng'omusawo gye twagenda ku ssabo kuba twamukubira naga alina eddagala erikwata ababbi alina n'eddagala erizza ebyabula kyokka ku musawo gye twagenda ate twasanga ku ssabo waliko kufulu ne ku maka ge nga kuliko kufulu 2 nenga kati alina eddagala erikwata ababbi lwaki teyalekawo nga waggule ekyokola alaba emigugu olaba azza ebyabula alina kamera aba yabiraba atya anti akozesa eddagala lye kati balekengawo ewaabwe nga waggule kati kiringa nga bwe twagenda ne baŋŋamba jangu weefunira akadagala kamusimbya nnyiriri naye nga n'atunda naye anneegayira bambingulaako nga sirabawo nnyiriri babangana abaatundanga emumbwa alimponya alivaawo ate abuuza nze mmanyi ate eddagala balinoonya kati ate ndi mujjawa namuga agenda munnange wagana okuwagira nno munno iye oli naagamba nina eddagala ly'entalogwa naye nga yennyini alinga muloge nga nswadde gatongole yennyini alinga muloge ate atunda eddagala lyantalogwa nkutegeera bulungi kati era naye yali andinguza naye mukati nze kati bandugako kyoledde ninga muloge nange sikyalina kyenziza oba kitegeera ekintu ekyo soka omuli mbadde nzikekize olupapula lwani olinawo kyoyagalawo olupapula lwange sirukukwatako kati kyembadde nti gamba neiba wange omusajja oli alina omutima omubi ndi mulikodi soka mbuya musajja wo neiba nga alina omutima yazeewako ekiro ne mukyala we n'agamba enjala emuluma talinako eyalidde oba tulinawo ak'okunywa tukamuwe njaawo twadde ne soda afe ejuisi biki ebyokunywa ne tulya ne tunywa ne badde eka nga bampya nga talinamu yadde ekikumi era nebaza abambi weebale ompadde tunywedde naye nagenza okuwulira ekiro nga mukyala we ate alaya nduulu amugamba dadi tomaliramu naye ndowooza babadde ne soda oba minati maid nga oli awe mumunywako naye nga teyabireese tubinywe kyokka nga ewange nze byonna twabinywedde nga mpula nga dadi tomaliramu nanga sijja kumaliramu naye nga ate nze ewange ebyokunywa byonna twabinywedde n'ate ebibye ne babitunywako abantu balina emitima emibi sokoleka bweyagambye lwaki olingiza ebifa mu maka g'abaneiba ate nze nga yazze ewange ne tunywa buli kye twabadde nakyo naye ebibye nga mpulira singa teyadde mukyala kuleekaana ng'agamba dadi tomaliramu kati awategeeredde nti yaleese n'omwami naga sijja kumaliramu ndoza badde n'ebyokunywa naye nga ffe tebabituwadde nako kintu ekyo kyannumye kati juzi wano tetubadde wano naawe bava kunkubira essimu mbu neiba wange ali eri awanda muliro omusajja awanda muliro anti kati jjukira luli eri we nagamba mbuno simanyi omukyala wange asula wa neiba jjukira taata yange n'okusula naye kati nengende wa pasita nebimunyonyolamu n'agamba omusajja tukole kitumusindikire faya kati watwamusindikira faya kati waba awanda muliro ndoza yo faya gye twamusindikira awanda mwekitegeeza ayomba awanda muliro jika twamusindikira faya kati ogwo omuliro gwali mu kuwanda ajja kiwulira mulina kye mwamukoze tetulina twamusindikira faya kati awanda muliro ajja guwulira kati mbu omusumba ebyasabye byakutta omuntu kati ali mu kuwanda muliro anti twamusindikidde faya kati awanda muliro kyeyali ategeeza ate njagala musalira amagezi kuba ku Sande tulinayo okusiiga amafuta njagala bamale pasita omusiiga amafuta pasita amusindikire faya agenda kujja agenda kusiriira kale ogenda naye ku kyaki tugenda naye ku kyaki kati no twabadde mu njiri pasita ng'abuulira enjiri n'agamba abooluganda mbabuulira
akakuba akagenda mu ggulu kafunda nempanika omukono nemuga pasita n'akakuba akatuleeta ku nsi nako kafunda n'akewaffe ku luzzi nako kafunda omusajja ng'atyabulira enji nagamba abooluganda nga bwe tuli wano katonda ye yatukola abuuza akawala ka Mariya gwe Mariya ani yakola akaana ne kakyogera pasita nze Yosefu ye yankola n'abuuza katonda ani yakola nempanika omukono taata yakola maama katonda n'antonda nze mba njagala mubulira enjiri n'agenda mu njiri ey'oluzungu n'abulira brothers and sisters Jesus is the answer nempanikirawo omukono if Jesus is the answer what is the question kuba twabaddemu n'abaana ba P7 bagenda tuula ebigezo bagenda babuuza question nga basawo Jesus kuba yagala Jesus is the answer naddawo mu njiri ey'oluzungu I thank God nenziruka nebweru waliwo awo security guard nemugano bali eri bakwebaza kuba yagamba I thank God for protecting us nemugano bali eri bakwebaza mu luzungu God I thank God anti God for protecting us jukira waliyo life guard waliyo life guard kati nayo protector waliwo gundi screen guard protector waliwo water guard protector no, when I talk about God yeah that is a fluent way of speaking English ya sabe manyo obedaga oh my God ngandoza ali ku Charles Peter Mayiga nemugaya Mayiga mwesonyiwe akoledde Obuganda kitalo butalo va ku Mayiga oh my God nemuga va ku Mayiga oh my God not oh my God ava ku Mayiga Mayiga akoze ebintu binene nnyo yandigambye Katikkiro Mayiga nolagamba oh my God yes. Oh my God ava ku Mayiga amukoze eki buli wajja buli lwasande Mayiga abulira enjiri endala nnyingi ava ku Mayiga akoze eki soko yogemu ku luzungu Katongo kwa kyeka tuli kusumbuwa okay I would like to take this opportunity to send my greetings to all of the Bakadamas I love you to die mbagala kufa kyentegeeza kuba mwe muli bekijjabwe I'm highly educated yet I'm very serious I'm P7 drop out ekyo twakimanya I'm UPE product yes I got you that's why I sang a God you are in Uganda yeah mu Uganda ekyo nakyo twakimanya kati Katongole mama Kikaaba wafuna wa luzungu mama Kikaaba oli mumusaba mmere mugambe mugamba excuse me madam mama Kikaaba I want food please hurry up quickly oteekako n'amateeka nasoma olumanyi if 1 if 2 if 3 zonna nazisoma lwakuba nti waliwo kye baatubuuza mu luzungu nagenda kiddamu kale lwakuba sooka okize mu luzungu lwakuba nti kati kiteke mu luzungu lwakuba nti waliwo kye kale waliwo nti abataasoma nga stepu maaza wange let me tell you this when I was in school batubuuza question they asked a question nti the mother was beaten her daughter because she was drunk ekibuuzo ne kijja nse who was drunk nali mulokole nasawo busafaya kati nze byobutamivu binkwatako baali bagamba statement ogiddemu ate nze byobutamivu binkwatako nze naliyo nga gundi balwana tebagambye nti the mother was beaten her daughter because she was drunk never saw was the mother was beaten by her daughter yes naliyo anti kabagamba saako fire I was not allowed that time I was in his village nali mu kyalo saaliyo kwero nga balwana ekibuuzo kyo kyajja saaliyo nkutegeera baleme kumalako wuzu kati twasomanga mu science ne babuza gundi use naye cameraman notemako omuntu totema mutwe tema nsingo onatategeera omulaba nkubuuza omulaba did you see some katwali mu science ngabuza simanyi uses of plants to the man nembuza what about woman and the children anti man kigatta ffene kati abakyala tebigasa basajja bokka what about woman and the children kyekyantamye science nga bagamba nti era ebimera bye bituwa eddagala ne bagamba yange ndijja kuzanta anti yero kuzanta abazungu ne balijja mbimera era kyovala twasomanga ate simanyi plant kingdom bannange ebimera tebina bwakabaka nembuuza kabaka yani bino abambowa Animal Kingdom yes obwakabaka obutalina bambowa nga n'olubiri lwabyo simanyi gye luli bye byantamyanga science bino obwakabaka bwabyo